Kati mubalaba abataina mulamwa nga lwaki mubanoonya. Ku lwa Uganda tujja kusinkana buli muntu yenna tumuwulirize. Tujja kuwuliriza kubanga tuli bampisa. Bwe tutakikola tetujja kubeera ba DP kubanga bulijjo ffe tusooka okwogera abantu be batayagala kwogera. Mu 96 Dr. Semogere yasooka ogamba nti tuteese n'omuyeekera Joseph Kony, ne bamuvuma ne bamumalako n'ekitiibwa. Bwakomyawo Obote ayagala Joseph Kony ajja afuge Uganda. Naye we kyagwera nga gavumenti ya Uganda teteesezza ne LRA. N'olwekyo bammemba ba DP mutandike okwekkiririzaamu, naye okusinziira ku experience ya DP ku luno tukwate ekkubo lye tumanyi ate twesalirewo nga bwe tusazeewo. Abalala tujja kubawuliriza kubanga tulina obwongo bwaffe. Ffe tubadde tuteeseza opposition. Olaba kati tetuliiyo mu katemba waabwe. Katembaga muziraba eziri mu opposition. N'ababadde bagamba nti bagoberera abayimbi kati bate wekigweredde batandise okugoberera abayimbi abalala, ate abasinga nabali abalala mu kusiiwuka empisa. Tukubiriza ekibiina ekiri mu buyinza ekya NRM kiwulirize abantu abalina ensonga zennyini, ate basse ekitiibwa mu bibiina ebiriwo ebiina obukulembeze obwensa n'ensonga ezirina amakulu. Awatali ekyo bajja kwesanga nga ekisaawe ekijjuddemu bafangoni, kubanga toyinza kubeera n'omuzannyo gw'omupiira nga bakijjuddemu bakutta amajambiya. Awo ne bw'obeera Messi ekisaawe ekyo tosobola kukisambiramu. Kati woogoba ba Messi mu kisaawe ekiddako ba majambiya, ate ekyo tekijja kukolera ggwanga. Njagala kumaliriza nga tukaatiriza ensonga eri wano mu Buganda. Okusookera ddala wootunulira Buganda, kubanga abatandika DP baava wano mu Buganda. Abasajja eŋŋwaŋŋuli 8 abatandika ekibiina kyaffe. Buganda weewulira nga teteredde bulungi mu Uganda, n'olugendo lwa Uganda terujja kutambula bulungi. Ate tewali kibiina kitegeera Buganda kusinga Democratic Party. Mu kusookera ddala ffe twawabula ne Buganda mu myaka gy'enkaaga ne batuvuma, naye ensonga zaabwe ne UPC zagwera matembaga muziraba eziri mu opposition. N'ababadde bagamba nti bagoberera abayimbi kati bate wekigweredde batandise okugoberera abayimbi abalala, ate abasinga nabali abalala mu kusiiwuka empisa. Naye mu kulaba kwange naddala ennaku zino waliwo baafuluma ekibiina kyaffe ne bagenda mu bibiina ebirala, naye ndowooza enduulu muziwulira. Si basanyufu, babayisa bubi. Ekyo kireetedde naddala abannamawulire okutubuuza ti abo abaava mu kibiina bwe baba baagala okukomawo munaabaaniriza. Tulina abantu bwe batyo ba bika bibiri.
ekika ekisooka beebo betuyita endiga ezaabula. Endiga ezaabula tuzimanyi tezeetegeerera, baazibuzaabuza, tujja zinoonya tuzikomyewo. Naye waliwo abalala betuyita abaana abaazaawa. Abaana abaazaawa bagenda ne bakakanyala ne batandika okuvoola ekibiina n'obukulembeze bwakyo, ne balowooza nti bo b'amaanyi, ne batandika okuzimba emitwe. Naye kati gye balaze babayisiza bubi, era balinga ng'oli omwana ali mu Bayibuli okuliira mu sowaani emu n'embizi. Tubawulira, emiranga tugiwulira, naye abo abaana tetujja kubanoonya kubanga ekkubo eribazza balimanyi. Ffe tuli mu luggya lwaffe tubalindiridde. Ijjo ffe tubeereddewo opposition. Ffe twayaniriza Dr. Besigye, ffe twayaniriza Mama Mbabazi. Buli awulira obubi asibira mu luggya lwaffe olwa DP. Naye ku luno tusazeewo twezuule nga Democratic Party nga tetufuddeeyo nnyo, tufaayo ku nsonga za Uganda. Era kati muwulira buli ayagala okubeera wa nsonga mu Uganda alina okwogera olulimi lwa DP. Transition, constitutional reform, national dialogue, national reconciliation. Awatali ekyo toyala. Abaali bakakanyadde kati obawulira tuli ready okwogeraganya ne President Museveni. Tumanyi mpulira Secretary General agamba nti batuwandiikidde. Kati mubalaba nga tukozesa internet. Mu wiiki ejja tugenda kuteekawo ennamba y'essimu eya toll free. Buli akuba teyeetaaga kusasula. Ekyokubiri, waliwo website yaffe democraticparty.ug. Naddala Gen Z abavubuka ekyo kye baagala. Bo tebaagala kujjuza mafoomu oba kola bino ebya analog. DP nayo erina okubeera up to date. Registers ezo zonna omuntu akulembedde omulimu ogwo ye National Organizing Secretary. Record ejja kubeera ne Secretary General. Naye nga okuwandiisa bamemba tekujja kukoma. Buli ayagala okubeera memba wa DP saawa yonna oli wa ddembe okuyingira. Tetuyinza gamba nti tugaddewo kati okuwandiisa bamemba. Twetaaga bamemba, n'olwekyo olugirinda kubeera nga lugule. Waliwo ensonga ezitusoomooza, naye ekyo kibaawo kubanga abamu balowooza nti ekibiina kirina kutambulira ku birowoozo byabwe. Kino ekibiina kirina ssemateeka era buli kye tukola kirina kwesigama ku ssemateeka. Tulina enzigi bbiri, oluggi oluyingira mu kibiina n'oluggi olufuluma. Oyo yenna awulira nga asaanidde okubeera awalala, oba waliwo ekibiina ekirala ekisinga okumukolera, oba ekigoberera ebintu by'ayagala okukola, oba ebinaamutuusa gy'ayagala okulaga, akozesa oluggi olwokubiri oluyitibwa exit, ofune essanyu gy'olaga. Naye mu kulaba kwange naddala ennaku zino waliwo baafuluma ekibiina kyaffe ne bagenda mu bibiina ebirala
naye ndowooza enduulu muziwulira. Si basanyufu, babayisa bubi. Ekyo kireetedde naddala abannamawulire okutubuuza ti abo abaava mu kibiina bwe baba baagala okukomawo munaabaaniriza. Tulina abantu bwe batyo ba bika bibiri. Ekika ekisooka beebo be tuyita endiga ezaabula. Endiga ezaabula tuzimanyi, tezeetegeerera, baazibuzaabuza, tujja zinoonya tuzikomyewo. Naye waliwo abalala be tuyita abaana abaazaawa. Abaana abaazaawa bagenda ne bakakanyala ne batandika okuvoola ekibiina n'obukulembeze bwakyo, ne balowooza nti bo baamaanyi, ne batandika okuzimba emitwe. Naye kati gye balaze babayisiza bubi, era balinga ng'oli omwana ali mu Bayibuli okuliira mu sowaani emu n'embizi. Tubawulira, emiranga tugiwulira, naye abo abaana tetujja kubanoonya kubanga ekkubo eribazza balimanyi. Ffe tuli mu luggya lwaffe tubalindiridde, era bwe banaaba basobodde okweddako bakwate ekkubo bakomewo, kubanga bo be baasalawo bo bennyini ti ekibiina bakikoowa. Tujja kubaaniriza, naye nga bwe kibeera naddala wano mu Buganda tujja kusooka tubakoleko emikolo. Emikolo gyetaagisa kubanga tetumanyi gye babadde, oba balina ziyirizi, osanga bazze n'emisambwa, baleese zikifaaru. Era tubasabire tubakoleko emikolo tulabe nga basaanidde okuyingira. N'ewaffe eyo mu Mambuka ekyokulabirako obanga obadde mu buyeekera oba tonayingira mu luggya lwa kitaawo ng'okomyewo, sooka n'olinnya ku ggi ne bakunaaza n'oddawo ng'omuntu. Njagala kugumya bannakibiina kyaffe, temutya kubanga tuyise mu bintu bingi. Abantu abatwogerako amafuukuule tebamanyi gye tuvudde. Kino ekibiina twasobola okukinunula mu 2010 tukituusiza we tuli. Tetujja kukkiriza muntu yenna atamanyi nnono za kibiina, ateesigamye ku constitution y'ekibiina okujja okutabula ekibiina. Tugenda mu kulonda nga tuli bamalirivu kubanga obukulembeze weebuli, era abakulembera ekibiina kino bakikiririzaamu. Abatakikiririzaamu ekyombo kyaffe baakivaamu dda ne bakwata obwato, ekyombo kyaffe ne bakikumamu omuliro nga kati balowooza nti tekijja kubeerawo, naye bagenze balaba nga ekintu kikyaseeyeeya. Abamu ekyo kibawadde ennaku ate tibakyaliwo. Ndowooza bannayuganda batandise okitegeera nti DP kyekibiina ekibadde nga glue mu opposition ya Uganda olw'embeera gye tuyiseemu, kubanga bulijjo ffe tubeereddewo opposition. Ffe twayaniriza Dr. Besigye, ffe twayaniriza Mama Mbabazi. Buli awulira obubi asibira mu luggya lwaffe olwa DP. Naye ku luno tusazeewo
twezuule nga Democratic Party nga tetufuddeeyo nnyo, tufaayo ku nsonga za Uganda. Era kati muwulira buli ayagala okubeera wa nsonga mu Uganda alina okwogera olulimi lwa DP: transition, constitutional reform, national dialogue, national reconciliation. Awatali ekyo toyala. Ate nga basooka kutwogerera na kutuvuma. Tosobola kubeera relevant mu byabufuzi. N'abaali bakakanyadde kati obawulira tuli ready okwogeraganya ne President Museveni. Tumanyi mpulira Secretary General agamba nti batuwandiikidde. Kati mubalaba abatayina mulamwa nga lwaki mubanoonya. Ku lwa Uganda tujja kusinkana buli muntu yenna tumuwulirize. Tujja kuwuliriza kubanga tuli bampisa. Bwe tutakikola tetujja kubeera ba DP kubanga bulijjo ffe tusooka okwogera abantu be batayagala kwogera. Mu 1996 Dr. Semogere yasooka ogamba nti tuteese n'omuyeekera Joseph Kony, ne bamuvuma ne bamumalako n'ekitiibwa. Bwakomyawo Obote ayagala Joseph Kony ajja afuge Uganda. Naye we kyagwera nga gavumenti ya Uganda teteesezza ne LRA. N'olwekyo banmemba ba DP mutandike okwekkiririzaamu, naye okusinziira ku experience ya DP ku luno tukwate ekkubo lye tumanyi ate twesalirewo nga bwe tusazeewo. Abalala tujja kubawuliriza kubanga tulina obwongo bwaffe. Ffe tubadde tuteeseza opposition. Olaba kati tetuliyo mu katemba waabwe. Katembaga muziraba eziri mu opposition. N'ababadde bagamba nti bagoberera abayimbi kati bate wekigweredde batandise okugoberera abayimbi abalala ate abasinga nabali abalala mu kusiiwuka empisa. Tukubiriza ekibiina ekiri mu buyinza ekya NRM kiwulirize abantu abalina ensonga zennyini, ate base ekitiibwa mu bibiina ebiriwo ebiina obukulembeze obwensa n'ensonga ezirina amakulu. Awatali ekyo bajja kwesanga nga ekisaawe ekijjuddemu bafangoni, kubanga toyinza kubeera n'omuzannyo gw'omupiira ng'abakijjuddemu bakutte amajambiya. Awo ne bw'obeera Messi ekisaawe ekyo tosobola kukisambiramu. Kati w'ogoba ba Messi mu kisaawe ekiddako ba majambiya, ate ekyo tekijja kukolera ggwanga. Njagala kumaliriza nga tukaatiriza ensonga eri wano mu Buganda. Okusookera ddala w'otunulira Buganda, kubanga abatandika DP baava wano mu Buganda. Abasajja eŋŋwaŋŋuli 8 abatandika ekibiina kyaffe. Buganda weewulira nga teteredde bulungi mu Uganda, n'olugendo lwa Uganda terujja kutambula bulungi. Ate tewali kibiina kitegeera Buganda kusinga Democratic Party. Mu kusookera ddala ffe twawabula ne Buganda mu myaka gy'enkaaga ne batuvuma, naye ensonga zaabwe ne UPC
zagwera mu Democratic Party tuyozayoza abannayuganda bonna naddala bamemba b'ekibiina kyaffe ekya Democratic Party okumalako omwaka. Ng'omukulembeze w'ekibiina kya DP njagala abantu bonna bakimanye nti ekibiina kyaffe weekiri kiramu era kinywevu. Ekyokubiri, ng'omukulembeze wa DP omwezi guno ngenda kutandika okutalaaga eggwanga lyonna okukola ebintu bisatu: okunnyonnyola wawe tuvudde ng'ekibiina, wawe tuli ne wawe tulaga. Ekyokubiri, kuzzaamu bannakibiina kyaffe amaanyi basobole okuvaayo okwesowolayo bakwate tikiti ya Democratic Party basobole okuvuganya. Kibiina kyaffe kye kyalwanirira enkola eya multi-party democracia. N'olwekyo w'okwata bendera y'ekibiina oba oli mukiise okiikirira ebirowoozo by'ekibiina ekikuwadde tikiti. Ekyokusatu, tulina okunnyonnyola enkolagana eri wakati wa DP n'ekibiina kya NRM. Abamu olw'okubanga balina emitima eminafu bagenda ne bagamba balina obuzibu okwogera ku nkolagana eri wakati wa DP ne NRM kubanga bo balowooza nti buli gye balaga balina okwewozaako. Njagala kugumya abantu ng'abo tewali kyakwewozaako kubanga tetulina musango. Nga pulezidenti w'ekibiina tewaliwo kintu kyonna mu constitution ya DP eyali eŋŋaana okuteesa na buli kibiina kyonna, era nga bwe twakikola nga tuteesa n'ebibiina ebirala nga UPC mu 1996 ne tusaawo enkola eya interparty cooperation, interpolitical forces cooperation, IPFC. Era y'enkola emu eyatuleetera okubeera n'enkolagana n'ebibiina ebirala ne tusaawo ki TDA, the Democratic Alliance, mu biseera bya Amama Mbabazi mu 1916. N'olwekyo kye tugenda okukola kya kunnyonnyola so si kwewozaako. Waliwo njawulo nnene wakati w'okwewozaako n'okunnyonnyola. Okunnyonnyola kitegeeza nti olina omusango. Ekyokulabirako, abakulu b'amadiini buli lwe wabeerawo okusaba mu makereziya oba amakanisa babeera bannyonnyola ensonga za Mukama Katonda, kubanga sitaani abawaayiriza n'abateekako emisango egitaliiwo. Kati w'obanga oli mubuulizi w'enjiri gw'olowooza nti sitaani ye muwaabi, olina kwewozaako, tobeera mubuulizi w'enjiri omutuufu. N'olwekyo ffe nga abakulembeze ba DP tetulina mulimo gwa kwewozaako wabula mulimo gwa kunnyonnyola, kubanga agenda yaffe, ebirowoozo byaffe era tubikiririzaamu era tulowooza nti bye bintu ebigenda okutwala ekibiina kyaffe n'eggwanga lyaffe mu maaso. Njagala kulangira mu butongole ti nga bwe kiri mu tteeka erifuga ebibiina, etteeka eriyitibwa Political Parties and Organizations Act, buli kibiina
kirina okulonda obukulembeze obupya mu mwaka ogwokuna eya parliament, era gwe guno omwaka gwe tulimu. Mu kalula kaggwe ebibiina ebingi tebyalonda bukulembeze, naye ffe nga DP tuli basanyufu kubanga twasobola okutuuza delegates conference era ne tulonda obukulembeze obupya. Naye nga tetunagenda mutabamiruka mu delegates conference egenda okubeerawo nga omwezi gwa June tegunaba kuggwa, era tusuubira mu myezi egitali jawala office ya Secretary General ejja kulangirira mu butongole, tujja kuba tumaze okutalaga eggwanga tusobole okusinkana abakulembeze baffe. Abantu bateekwa okumanya bino. Mu DP tulina abawagizi, tulina ne bammemba. Waliwo enjawulo wakati w'abammemba n'abawagizi. Osobola okubeera ng'osabira mu kereziya ey'Abakatuliki, naye okubeera memba w'ekereziya olina kubanga oli mubatize ate nga wakwata ne konfirimasiyo. Ebyo bw'obanga tewabikola toli memba, era tebayinza nakulonda kukulembeza akabondo, kulembera akabondo. Ne mu DP ennaku zino waliwo abawagizi aboogera n'eddoboozi erya waggulu ennyo ne beerabira nti bo bawagizi. Kati nga bano abeeyambaza zi t-shirt za Man U Arsenal, Man U weba esalawo ani abeera goalkeeper, gwe tebakwebuuzaako ne woba nga gwosinga kerere mu mabaala mu kuwagira ttiimu ezo. Kati mu Democratic Party tuli ku mulimo gw'okuwandiisa bammemba tubeere ne register. Atalina linnya lye mu register ya DP tetumubala nga memba. Ekirala nga tutuuza tabamiruka, bano be bagenda okutuula. Abasooka be bamemba ba National Council. National Council kitegeeza ba chairpersons ba district abakulembera branches. Ogateko parliamentary group. Buli eyavuganya ku tikiti ya DP ogenda mu parliament, oba wayitamu oba tewayitamu, oli member wa parliamentary group era oli super delegate, ogenda direct mu delegates conference. Netugatako bamemba ba NEC, abo bonna ba super delegate bagenda buterevu mu delegates conference. Kati olina okugatako bano, ogatako abantu basatu okuva mu branch ya district: chairperson, omukulembeze w'abakyala n'omukulembeze w'abavubuka. Ate ogatteko ba delegates babiri okuva mu buli constituency, nga mulimu omukazi n'omusajja. Abo be ba delegates ba DP. Tugenda kuteekawo akakiiko akayitibwa Credentials Committee. Ako ke kakiiko akagenda okwata akasengejja. Kasengejje bamemba abasaanidde okubeera mu delegates conference ne bamalebe. Ate okwanirizibwa mu delegates conference olina kubanga ofunye ebbaluwa eva ewa Secretary General Dr. Gerard Siranda Blacks ng'ekuyita mu butongole tisebo tukusaba osaanidde ojo oteese ku lw'ekibiina, kubanga waliwo abateeseza ekibiina kyaffe mu bibiina ebirala, ate waliwo abateeseza ekibiina kyaffe mu nkuŋŋaana ezitali official. Mu DP tulina organs ezituuza meeting. Ey'oku ntikko ye delegates conference gye njogeddeko.
abamu bayinza okwebuuza ti mu kalulu akaddako DP mwetuli oba tetuliimu. Abantu ababuuza ekibuuzo ekyo nandibayisa abagwagwa naye lwa nsonyi sijja kukyogera. DP CNGO. DP kibiina kya byabufuzi era kiteekwa okuteekawo ba candidates ku buli kifo okutandikira ku bwa president paka ku LC1. Kati akamyufu akasooka oba primaries esookera ddala mu DP ye primary election elonda n'akwatira DP bendera ku bwa president. N'olwekyo woba olonda president wa DP olina okubanga omuntu oyo omulaba mu kifaananyi kya president w'eggwanga. Ekyo kye kirina okukulembera. Tetulonda mukulembeze wa NGO, tukulembeza omuntu alina ebisaanizo n'obusobozi obusobola okutalaaga Uganda, kubanga eyo ye liigi ya President General wa Democratic Party. Ekyokubiri, webakulonda nga president wa DP kitegeeza nti omaliridde okuvuganya ku bwa president w'eggwanga. Eyo ye primary election esooka. Oluvannyuma tujja kufuna abagenda okusaba okuvuganya ku bwa parliament ku tikiti ya DP. Abamu bayinza okuba nga balowooza abantu abasinga w'otunulira namba y'abantu ababeera mu Buganda, saizi ya Buganda, Uganda weeri geographically, enkulakulana, standard y'ebyenjigiriza n'ebyamaguzi, naddala ebyasigalira Buganda ng'abazungu bavuddewo. Tosobola kuwakanya Mazurui kye yagamba ti Buganda is a heartland tribe. Nga bw'onootunuulira Prussia mu Germany. N'olwekyo Buganda weebanga tetudde bulungi mu Uganda, kinaabanga mu African Union, Nigeria ne South Africa nga beediimye. N'olwekyo tugenda kuteeka essira mu kunnyonnyola ensonga zennyini. Abananfuusi baleme kukozesa nsonga za Buganda kuyisaawo bantu mu kalulu ate nga tebafaayo. Waliwo abaafuna obululu nga beesigamye ku nsonga za Buganda. Naye mbuulira motions meka ze mwakawulira mu parliament ezikwata ku nsonga za Buganda. Nga DP tutunuulira ensonga z'ebintu bya Buganda. Gavumenti eriwo kati esobodde okukola nnyo ku bintu ebyo ebisinga, ebintu ebyo bye bayita ebyaffe. Sijja kwogera nnyo kubanga fayiro ezo ziri mu ofiisi yange. Ensonga ey'okubiri y'ensonga ya federo. Mu mwaka gwa 2008 nayogera ku lukiiko Buganda Conference nga title ya speech yange yali nti ani atya federo. Nga DP twagala bannayuganda bakimanye nti federo si nsonga ya Buganda, federo nsonga ya Uganda yonna. Ate abantu
65 ku buli 100 abawaayo ensonga mu maaso go Doki Commission akawandiika ssemateeka wa Uganda bawagira enkola ya federal. Kati kakano tuine ensonga ya decentralization nayo tetukoledde bulungi. Lwaki twagala obuyinza bubeere wansi mu bantu? Sookera ddala omuntu waba asalawo ekintu kyasalawo kirina okumukosa waba asazeewo bubi ate alina kufunamu waba asazeewo bulungi. Wetuli kati abasalirawo Uganda basobola okusalirawo disitulikiti y'eggulu naye nga we basalawo bubi tekibakosa kubanga tebabeera ggulu. Eyo yenjawulo eri wakati w'enkola ya federal n'enkola endala zonna. If you make a correct decision, you get the rewards. If you make a wrong decision, you are punished. But currently, those who sit in Kampala make bad decisions on behalf of the districts, but they don't pay a price for the bad decisions. That is why we need to decentralize power. That power is power to make decision. Ensonga endala ebyenfuna, resource allocation, n'ebyenkulakulana. Ebyenkulakulana n'okusalawo naddala mu nkiiko birina kubeera nga bikolebwa abatuuze, so si muntu atudde Kampala nga ye teyeefiirayo. Ekyo kitukolera kubanga w'osalawo ng'omanya nti ekiddako gw'onoolaba kubanga naawe kikukwatako. Ekyokubiri, wajja kubeerawo bwenkanya. Ekyokusatu, omuzungu kyayita accountability. Bannayuganda tulinamu kabira nyingi. Oluusi abantu balowooza nti olw'okuba tulina kabira nyingi ekyo kibi, naye nga DP tulaba nga ekintu ekyo kirungi nnyo okubeera nga tulina variety ey'abantu. Ekyo kirabo kyamaanyi nnyo okubanga tuli bangi, tuli mawanga mangi. Kirina okutuwa essanyu abantu baleme kulowooza nti Uganda yandibadde ne kabira emu. Kyoba olaba nga DP ng'ekibiina bwe kyalaba nga waliwo okukoonagana wakati wa Bugisu ne Sebeyi, eyali Prime Minister wa Uganda n'asalawo afuule Sebeyi efuuke district kubanga yali eri wansi wa Bugisu, ng'abantu abasalirawo Sebeyi batuula Mbale. Bwe basalawo bubi abasebeyi bafuna ekibonerezo naye bo tekibakwatako. Kino ekintu abantu baleme kumala gakibuukira kubanga abantu abasinga okwogera ku federo enkola eyo tebagitegeera. Batuwulirize ffe nga aba DP kubanga ensonga zino ffe tuzitegeera ate tusobola okuzinnyonnyola bulungi nga bwe nkikoze kati. Kambawo obudde abantu abaagala okubuuza ebibuuzo mu Luganda. Tewali bibuuzo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okumpuliriza. Mbaagaliza omwaka omulungi. Ebya bail and constitutional reform. Nalabye ensonga nnyingi ezikwata ku police bond ne bail. Nze nawuliriza president ngeri gye yali ayogeramu, naye nga mu kulaba kwange yali akuba nduulu. Nga minisita owa ssemateeka
ne siga eddamuzi. Njagala bannayuganda bonna basooke bakimanye nti buli kintu ekiri mu mateeka tekiri negotiable. Ky'oba olaba nti amateeka gabeera mu buwandiike. Kantandike n'ensonga ya police bond. Nze naayogera ndi ku police bond. Imam ali ku police bond. Barbara Ismail, Secretary General, bano abasinga bali ku police bond. Lwaki? Kubanga oluusi etteeka erya criminal balikozesa ate mu ngeri endala. Ndi ku police bond kubanga bankwata mu biseera bya togikwatako ne bantwala ku Kira Road Police Station. Nasiibayo ekiro ne bampa bond ne baŋŋamba nti ojja kukomawo wano buli wiiki. Nagendayo emirundi nga 20 ne mbuuza looya wange era nzireyo. N'agamba bw'otaddayo bajja kukwata naye weesalirewo nga ggwe. Nze ne nsalawo nti kijja kuddayo era nakati ninze bajje bankimeko kubanga we bakwata balina kutwala mu kooti. The police station is not the final destination ey'omuntu gwe bakutte. Naye abantu abasinga kati bo balooza tengeri president gy'ayogedde kitegeeza nti kati akyusizza etteeka. Etteeka parliament yesobola okulikyusa. Bwe tunaaba tufunye instructions eziva ewa president timutunuulire amateeka ago mugakyuse, naffe tujja muwa ebirowoozo byaffe. Naye mu kulaba kwange president abadde ataddeko galubindiza ba victims, kubanga mu Uganda ogenda n'oloopa ku poliisi oba tonatuukaka ne gwe waloopye yatuuse ddekka amaze n'okulya anaabye n'okunaaba. Mu kulaba kwange eyo ye problem eriwo. Ti system tusobola okugidaabiriza tutya. Poliisi ereme kubeerawo ng'esiba abantu. Buli gwe bakwata bamugambe nti enkya ogenda mu kooti. Kooti yerina okusalawo. Ku nsonga ya bailo, bailo yeesigamye ku constitution. Lwaki amateeka gakukkiriza okufuna bailo? Ofuna bail osobole okwetegeka weewozeeko ng'oli mu maaso ga kooti. Eyo ensonga ya bailo. Naye nga bwe tunaaba tutudde president ajja kutunnyonnyola tutegeere bulungi. Naye nga mu kulaba kwange abadde ataddeko galubindiza ba victims. Nsaba mu abanamawulire mugende mwebuuzeeko ku ba DPC ne ba OCs abali ku poliisi. Tikasookedde president awa speech eyo waliwo gwe mwawaddeko ku police bond. Awe mujja okutegeerera oba bakikola oba tebakikola. Eyo answer yange ku nsonga eyo. Ndowooza tewaliiwo endala kati. Ndowooza byebyo. Mwebale nnyo. To engage, because when you look at the trends of the tweets, they are tweets that he himself says should not be taken very seriously. He says he does it for fun, and that is that. Now
That said, is the Chief of Defense Forces. And it is up to the Commander-in-Chief to really intervene. I do not know whether you journalists have requested for an interview with the Commander-in-Chief to ask him, because I would like my country to be taken seriously, and I haven't spoken to the CDF in a while, but when I next talk to him, I'll tell him that journalists asked me this question, and when he gives me his answer, I'll give you, because a CDF is a very important position, and whether he says his words should be taken lightly, nobody is going to take his words lightly. Because you know, if I say I'm going to kill you and I'm just empty-handed and so on, but if I'm in charge of the entire killing machine and I say I'm going to kill you, I don't think you would feel very comfortable. But like I said, I will put the question to him, because I want to get his answer. What you have got is my answer, which is that even if you say your words should not be taken seriously, on account of who you are and the position you hold, people are bound to take whatever you say very seriously. So it is important to exercise restraint. Imagine if, as president of DP, I start by saying, tomorrow I'm going to dissolve the National Executive Committee. I may not actually do it, but somehow the members of the National Executive Committee will start saying, he is the president, he is the chief executive of the party, and people take him seriously. This and this. Or if the Archbishop of Kampala Archdiocese says, I believe that in the next 5 years we are going to witness the first weddings by Catholic priests. Obviously, you say, surely, no. Even Church Ambrose will be concerned. And since he's a walking distance from the Archbishop's house, if the Archbishop Paul Semogere tweeted like that and said, in the next 5 years, we are going to be witnessing the first weddings by Catholic priests in Rubaga Cathedral, I think that everything would turn upside down. So your concerns are definitely valid on account of the position he holds and the fact that we live in a country where there should be due process. Before your head is cut off, you must be charged, you must be tried, and then sentenced to death. Because things have changed. Even the king of Buganda can no longer order your execution. You know, in the days of Sekabaka Mutesa, the first, when he was given a gun and he was told that you just point it at the person and press the trigger and the person drops dead. He said, sure. Yeah, do you mean it? He called one of the people, stand there quickly. And you must come and prostrate in appreciation that of all the people, you are the one who has been chosen. Then he stands there and he presses the trigger. That's according to the story I read. The person falls dead. The whole palace cheers. Then he said, another one, you come. You come and prostrate in appreciation again. And until he was satisfied. Or ordering the execution of the Uganda martyrs. That one can no longer happen because they were not not based on a democratic constitution. So your questions are definitely serious. We must demand and require that what sort of country do we want to have? That's an important question. What sort of Uganda do we want to have? Otherwise, we don't want the leader of the leading opposition party to run away into exile. We want him around. We want him to feel that, you know, this is his country. So I will pass on your question, but you have got my opinion. Yes, please. Thank you very much. So how Parliament dealt with UNRWA and UCDA.
there's really not a lot of debating to be done about these things. Ugandans want a government which represents them, and that's why we talk of free and fair elections. I took the bill to make electronic voting mandatory to cabinet. That was early last year. For those who may have forgotten, the bill requires that there should be biometric machines at every polling station. And unlike the current ones we have been using, they will not only be using fingerprints, they will also be using biometric features like facial appearance. So it will be double biometrics. And the purpose is to deal with the problem of ballot stuffing. We have received a lot of reports, and even some elections have been overturned because of ballot stuffing, where the number of votes are more than the number of people who actually showed up at the polling station. So, in the proposed law, we put there that any presiding officer in whose polling station the number of votes cast exceed the number of the votes that are captured as part of the data on the biometric machine will be charged with an offense, and they can go to jail for up to 5 years. We put it there. But there were some serious objections in cabinet. So then cabinet appointed a committee to deal with it. So my direct answer to you is that I am going to go back to cabinet and request that we conclude on that law, because it is the best answer to the allegations of ballot stuffing. It is the major disease. And how does ballot stuffing occur? Sometimes I hear ballot boxes are exchanged while en route. The other thing is that in Uganda, actually, theoretically, the elections should be very free and very fair. Where in the world do you have the ballots cast in the open in a basin? It is not there. But we are now benchmarking India, where electronic voting has done wonders. In those countries, you press a machine, but the machine issues a receipt, and it is that receipt which is the physical evidence of your voting. In other words, it is not a completely digital system. So when you go, and there is Imam, there is Barbara, there is Mao, and Joe. So if you want to vote for Joe, you press Joe, and the machine will print a receipt showing that Joe has got a vote. So we need to do that. I have seen in universities they have been voting electronically. I've not had a lot of complaints. I don't know how they do it. But the moment we simplify the question of voting, then there will be no hassle. In voting, sometimes you get crooks, you get bad leaders, but on average, once the system is okay, the system must have the ability to cleanse itself, like the human body. If you consume something which is poisonous, the body knows how to manage it until it expels it. But if you interfere with the system, that makes the body to fall sick and eventually to die. There was an election in Ghana. Did you even notice that there was an election? There was no fuss. The sitting government was defeated. They went home quickly. In fact, the candidate for the ruling party conceded by about 2 p.m. When he saw the trend of the voting, he immediately called and congratulated the other person, Nechiva Mudiro, as they say. But he can always come back after 5 years again. That's really what we need in Uganda. Losing an election should not be a matter of life and death.
And that means changing the culture. So I'm not so much about really the law. My problem is the political culture. Why is it a matter of life and death? A vote in parliament, you know? Here in DP, we had a very tight election some time back for the candidate of Iyala. It was so tense. In fact, the winner won by 2 votes. Now, those are free and fair elections. Because people are free to... I can see the chair of our electoral commission is thumping himself on the chest. So, the loser must also lose with dignity, knowing that he has not been cheated. And the winner should also walk with their head high, knowing that they have won legitimately. So that is my answer to your question. What was this first one? The first one was about... Oh, the time. I answered that already. I said that first, I don't think the problem is really the law, but it is the culture. Even you journalists have been beating up each other in your Uja elections. Why do you do that? The other day you couldn't even vote. Imagine you are so few. Now imagine the whole country of millions. People cannot agree. In universities, people cannot agree. So let us just change the culture. So I know the cost of losing a political position is high, because if you have been used to a big convoy, you have all the power, then all of a sudden, it is always a sad occasion. You have seen in Britain, you must resign, take your letter to the king, then the other person goes and receives the letter. In America, you attend the inauguration of the president, then they give you one last aeroplane flight to take you to your village. Then you become a former president. But if we really believe in renewing, you can be very effective, even as a former president. You saw Jimmy Carter. Jimmy Carter did more as a former president than as a president. So I want to promise that I'll take back the proposals and hear what abataina mulamwa nga lwaki mubanoonya. Ku lwa Uganda tujja kusinkana buli muntu yenna tumuwulirize. Tujja kuwuliriza kubanga tuli bampisa. Bwe tutakikola tetujja kubeera ba DP, kubanga bulijjo ffe tusooka okwogera abantu be batayagala kwogera. Mu 96 Dr. Semogere yasooka ogamba nti tuteese n'omuyeekera Joseph Kony, ne bamuvuma ne bamumalako n'ekitiibwa. Bwakomyawo Obote ayagala Joseph Kony ajja afuge Uganda. Naye we kyagwera nga gavumenti ya Uganda teteesezza ne LRA. N'olwekyo bammemba ba DP mutandike okwekkiririzaamu, naye okusinziira ku experience ya DP ku luno tukwate ekkubo lye tumanyi, ate twesalirewo nga bwe tusazeewo. Abalala tujja kubawuliriza kubanga tulina obwongo bwaffe. Ffe tubadde tuteeseza opposition. Olaba kati tetuliyo mu katemba waabwe. Katembaga muziraba eziri mu opposition. N'ababadde bagamba nti bagoberera abayimbi, kati bate wekigweredde batandise okugoberera abayimbi abalala, ate abasinga nabali abalala mu kusiiwuka empisa. Tukubiriza ekibiina ekiri mu buyinza ekya NRM kiwulirize abantu abalina ensonga zennyini, ate basse ekitiibwa mu bibiina ebiriwo
ebiina obukulembeze obwensa n'ensonga ezina amakulu. Awatali ekyo bajja kwesanga nga ekisaawe ekijjuddemu bafangoni, kubanga toyinza kubeera n'omuzannyo gw'omupiira ng'abakijjuddemu bakutte amajambiya. Awo ne bw'obeera Messi, ekisaawe ekyo tosobola kukisambiramu. Kati w'ogoba ba Messi mu kisaawe, ekiddako bamajambiya. Ate ekyo tekijja kukolera ggwanga. Njagala kumaliriza nga tukaatiriza ensonga eri wano mu Buganda. Okusookera ddala, w'otunulira Buganda, kubanga abaatandika DP baava wano mu Buganda. Abasajja eŋŋwaŋŋuli 8 abaatandika ekibiina kyaffe. Buganda weewulira nga teteredde bulungi mu Uganda, n'olugendo lwa Uganda terujja kutambula bulungi. Ate tewali kibiina kitegeera Buganda kusinga Democratic Party. Mu kusookera ddala, ffe twawabula ne Buganda mu myaka gy'enkaaga ne batuvuma, naye ensonga zaabwe ne UPC zagwera mazite. Embaga muziraba eziri mu opposition, n'ababadde bagamba nti bagoberera abayimbi, kati bate wekigweredde batandise okugoberera abayimbi abalala, ate abasinga nabali abalala mu kusiiwuka empisa. Naye mu kulaba kwange, naddala ennaku zino, waliwo baafuluma ekibiina kyaffe ne bagenda mu bibiina ebirala, naye ndowooza enduulu muziwulira. Si basanyufu, babayisa bubi. Ekyo kireetedde naddala abannamawulire okutubuuza ti abo abaava mu kibiina bwe baba baagala okukomawo, munaabaaniriza? Tulina abantu bwe batyo ba bika bibiri. Ekika ekisooka beebo be tuyita endiga ezaabula. Endiga ezaabula tuzimanyi, tezeetegeerera, baazibuzaabuza, tujja zinoonya tuzikomyewo. Naye waliwo abalala be tuyita abaana abaazaawa. Abaana abaazaawa bagenda ne bakakanyala, ne batandika okuvoola ekibiina n'obukulembeze bwakyo, ne balowooza nti bo b'amaanyi, ne batandika okuzimba emitwe. Naye kati gye balaze babayisiza bubi, era balinga ng'oli omwana ali mu Bayibuli, okuliira mu sowaani emu n'embizi. Tubawulira, emiranga tugiwulira, naye abo abaana tetujja kubanoonya, kubanga ekkubo eribazza balimanyi. Ffe tuli mu luggya lwaffe, tubalindiridde. Ijjo ffe tubeereddewo opposition. Ffe twayaniriza Dr. Besigye, ffe twayaniriza Mama Mbabazi. Buli awulira obubi asibira mu luggya lwaffe olwa DP. Naye ku luno tusazeewo twezuule nga Democratic Party, nga tetufuddeeyo nnyo, tufaayo ku nsonga za Uganda. Era kati muwulira buli ayagala okubeera wa nsonga mu Uganda alina okwogera olulimi lwa DP. Transition, constitutional reform, national dialogue, national reconciliation. Awatali ekyo toyala. Abaali bakakanyadde kati obawulira, tuli ready okwogeraganya ne President Museveni
tumanyi mpulira Secretary General agamba nti batuwandiikidde kati mubalaba